Butelevu, akadde kano nkwaniza ku Samuelo TV UG. Subscribe, like, nga comment, nga toshi ya ringi Samuelo TV UG. Zibani ya mauli ya gala kota gana kubalumatiki. Gukakwa kage mbako wanunganga kutu sako nkusabu ukululida. Echitu echijo kugasa, echitu echijo kwa apodedinga. Kusadi ya bantu wafabacha asinzo kuzanya filmu mu Uganda ya fe. Samuelo TV UG. KBTV UG, Fadi TV UG, KRTV Uganda Now, tuba tuwegasi wamu okuchiku tusako kufa bakulida echijia okugasa, buliru naku, bulikade, kasuna subscribe nga nonyi gane kade, atuna sikalango following Samuelo TV UG, tuja kwejusa, ilia fi bilikuwalari, best friends nga kuzumezi makumi ya wili mwenda na kuzumezi makumi ya satu, bane temusupa, kufia tarabonita, abili mwenda na satu, chige na kubachi kuafu, nishinga kubachi atabu nyo, kufia tarabonita. Tuina kumisinga. Tuina kumisinga bambi. Tuina kusiwa bu. Nasuwa uja kwenye nya wika wika. Kuba chigena kuba cha amani nyo. Chigena kuba cha tabu nyo. Bona haba kuzanyi na mbesti fenzi. Ogena kuba obota bulido. Bona ogena kuba obota bulido. Teligo uja kumisinga. Teligo uja kusuwa. Uja kuba obota bulido. Vaku bide mbalaba ku YouTube. Wale ogena kuba obalaba maso kumaso. Uja kuba obalaba maso kumaso. Nga budi omu. Omulaba nga buwari. Michelo agenda kubayo mitwalo esatu jai pie tano ngosilika weteleka poteze sente usilike kubanga chikina kubacha amanyi nyo chikina kubacha tabu nyo dero agenda kubayo rina agenda kubayo oja kubotegera dero na kubajjo kudamaka kasona agenda kufiki kufia tata bonita abili mwenda na asatu bili ya abili mwe bili omaka guno gwenye ni gwetulimu chikina kubacha amanyi nyo Samuelo TV UG. Update si tuwa na zo ezina value buli kadi buli sawa kasuna subscribinga no commentinga ati nonyigane kadi sigala nga unfollowinga Samuelo TV UG mbane update si bulinako ezina value ate zijjo ku updatinga okukugasa unfollowinga olikinge okomentinge onyige ne ku kadi Samuelo TV UG best friends ku stage tuna kumusu bambi bonna bagenda kuba timu yonege na kupenda yo batumide ku mwana ba followinga Samuelo TV UG yona jemusinzira okulakanga mu followinga yona jemusinzira okulakanga muwagira Samuelo TV UG yona jemusinzira okulakanga mu followinga yona jemusinzira okulabikanga muwagira romantiki musigalinga muwagira romantiki temujja kujusa ebyayo byonna byibawa biri ku mutindo ebyayo byonna byibawa romantiki bibagasa ebyayo byonna byibawa romantiki birimu omulamwa n'olwensonga musigalinga muwagira romantiki mujja kumufuna ebisinga ate ebijja okubagasa aromantika sawa zino yeriko bwe tudda mu kuzanya filimu mu Uganda yaffe eno ekibiina ekisinga okuzanya filimu mu Uganda yaffe aromantiki yesinga bonna ogenda kuba obota buliro ani ogenda kuba omulaba maaso ku maaso Rina, Michelle, Kamera, Layani bonna ogenda kuba obota buliro kasi nonajja ku fieta la bonita nga nakuza mwezi 29 nakuza mwezi 30 omwaka gwa 2022 n'olwensonga bambi subscribe likinga commentinga ate oshiyalinge best friends live on stage sigana nga tufollowinga KRTV Uganda Now Samuelo TV UG Fadi TV UG KBTV UG zona nzazi kwasaganya temuna kusuwa best friends akade kuna gina kuwa teki ku YouTube episode je tugenda ku H10 mwenya akade kuna igina kuwa teki kwa ku YouTube nule songa mbasaba musigalinga mwagira romantiki temujja kujisa musigalinga mwagira romantiki mujja kumufuna ebintu ebisinga ate ebijja okubagaza manya romantika zisawa zino yeliko bwe tudda ku kyokuzanya filimu mu Uganda ekibiina kitise ebibiina byonna byonna mu kuzanya filimu wano mu Uganda bagita romantiki entertainment ye kyasinze okuzanya filimu mu Uganda ya feno yona yona akadde kano era mwe namba tumideko aba followinga Samuelo TV yujwali wabali mugwanga lya Belgium mugwanga lya Kenya, mugwanga lya Uganda, mugwanga lya Turkey, mugwanga lya Saudi Arabia, UAE. Mwena mba tumideko, Brani Plonk tumideko awe Juba. Mwena mba tumideko, comment za bambi. Weleza comment ngondaga timu chijogwa, ye goli timu ani. Weleza comment ngondaga timu chijogwa, oluvanyuma. Tuongeze okuchifa bakulira ddala bulungi wano ku Samuelo TV UG. Weleza ka comment bambi. Ate, usubscribe nge.
onyige ne kukade ujja kufuna ka notification nti ndadeyo video ku Samuel TV yugi sigala nga mfollowinga bambi update simba nazo ku sana mauli agatambula tambula munkambi ya lumatiki amauli egomba nago kubanga nkira kukola echo chinyine ekijje okubakolya echo ekijja okubagasa okwatusake gulire elijja okubawomera mu matu ku Samuel TV yugi elikwatagana ku nkambi ya lumatiki mba nabyo best friends mbagambye ku stage ngina kuzumwezi amakumi abiri mwenda ngina kuzumwezi makumi asatu live ku stage theater la bonita mitwale esatu VIP etano temunya kusuba bambi ngina kuzumwezi za abiri mwenda na kuzumwezi makumi asatu kuingira mitwale esatu VIP etano bonna bastabu bagenda kubayo nga baperforminga live dero ogenda kuba osobola kumulaba Rina ogenda kuba osobola kumulaba Ani ogenda kuba osobola kumulaba Masha ogenda kuba osobola okumulaba Kwa gamba bonna bonna ogenda kuba osobola kubalaba ngenda kuzumwezi makumi abiri mwenda n'asatu ku Fieta La Bonita mwaka gwa 2022 bambi sigala ngo wagira Aromatic tojja kwejusa kuba kati Aromatic yesinga okuzanya filimu mu Uganda yaffe mwera